Poliisi eruwere ekutte ababbi b'ente kuva mu bitundu eby'enjawulo nga muno mwekwatidde omwana w'emyaka 14 asangiddwa ng'asima ennyumba y'omutuuze ono bamupimye emiggo era nkabuzi kata atibwe singanye nga nziba akutte enkumbi ali mu kusima nju yange n'ensembera okumpi n'ekisenge ne ndowooza oba nti yeekoonakoona kati bwe musinganye abadde wawulidde olujinga lweggula abadde mwetegefu nnyo n'ekijja era musanze n'akakumbi bwawubi akakumbi nange nenkutama wansi nenkasa ne mukube ngumbi ekikogero kino poliisi kikoze mu muluko ogenda musere mugombere kapeka mu disitulikiti kaseke era nga gye biggweredde sentongo omal asimu egemusi n'ekitwa ne musitafa nga bakwate nembadde simanyi ebyokutunulaansi obulegedde otya amaaso gasitule obeeraba situla amaaso wabula musitafa okwatibwa asangiddwa n'ente nga talina ebiwandiiko byogerako era nga lulumbuzizza wa jajje ng'amatama ntengo batubbira ente okukamala obukamazi ssebo waliwo ne be bakakwana omukyala kansala nansikombi bakamubbako ente ez'ebbiri abalala babakutte wali kituusa n'ente emmotoka namba ababirira babookeza bamulagidde okukiza ekiki ekiguzira n'abatambuza poliisi olugendo lwa mayiro 6 okusinziira ku mwogezi wa poliisi mu Savannah Region lameka kigozi obubi buno bugenda kugwawo olw'ebikwekweto bye batongoza kizudde ngera wakyaliwo obunafu mufe abalina ebisolo bino kiruma nnyo okuba nga olisizza ente eyo naye ate otuukiddwa okuba nga ogifunamu munaye n'okoma ate ku muguwa olw'obulagajjavu oba olw'obunafu mu ngeri gye tukuumamu ebintu byaffe bakyala kimpadde ennaku zino bangi batayaya mu byalo naddala mu kitundu kino muli Luweero magombolola 13 agakola Luweero n'amagombolola 13 agakola edisitulikiti y'e Nakaseke bubbi bw'ebisolo bungi Mugema Ishaka yakusakidde guli eno ku lwa Bukedde TV.